Obado chimainti omuyimbi wa fe owakabi owa gospel Levixone okuva wali a Kosovo ali mu relationship ne desire Luzinda. Obado chimanye echo era Esawa Yona planninga kugenda mu church nga Andre bwe yayimba. Yona mbikuletede ku the buzz uji gwecho ino kola subscribinga onyigene kadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abamaze ku subscribinga. Big up namwe baganda bafe abachi ali ku the buzz uji mwe bali nyoku banga mche 10 de kumukutu nafo etuli okulaba ntu batusa ko waka tukugamanti subscribinga echa work ochitulekere. Okusinzira ku maulire agatambula ku ground Esawa zino okusinzira ku maulire agatambula galaga nti Esawa Yona Levixone ne desire Luzinda bandi chikola official era amaulire galaga nti bano bade badetinga okumala ebanga lya myaka 3 ebanga lya myaka 3 bade mu relationship naye ngate bagala ku relationship yabwe kujileta mu public yesongalo acha abantu basinga bade tebachimanya nti Levixone ne desire Luzinda bali mu relationship naye kusinzira ku maula agatambula galaga nti bano babadde betegeera okumala ebanga wachimanya nti sawa zino desire Luzinda naye yalokoka obulamu bwe yabuwayo eri mukama Katonda era naye sawa zino tumubalira mu bayimbi ba gospel tachali mu bili eri ebyekiyayi. So amali okusinzira ku maula agatambula galaga nti Esawa Yona bano bagena kuwa bachikola official bagena kuwa bagenda mu church bafuke mwami na muchala wade bana Uganda bamu bagama nti kisoboka bana Uganda bamu bagama nti kisoboka omuyimbi wa Levixone okuwasa desire Luzinda bamu bagama nti kisoboka era bamu bagama nti bamachinga bagama nti bamachinga ngawo chimanyi nti desire Luzinda aina biaitamu emabega kwao aina stories aina ngereji yatambuza mu bulamu naye ebyaita byaita abambaga manti bantu tebamachinga naye abambaga manti tewali chinzagana olesonga nti desire Luzinda ya lokoka Esawa zino born again Christian obulamu bwe yabuwayo eri mukama Katonda naye ya era yafukana muyimbi wa gospel so abantu bagamanti bamachinga olesonga nti Levixone muyimbi wa gospel ne desire Luzinda ya lokoka bona balokole era tewali chinza kulemesa bano ababiri okweyagala naye abambaga mate kisoboka abambaga matija ku endinga in tears abambaga manti Levixone ne desire Luzinda tebasobola kubeerawo ne bawangala mu relationship ne sofa ekiriwo checho amauli agatambula ku ground galaga nti Levixone ne desire Luzinda Esawa Yona Embaga mugenda kuba mujiraba Esawa Yona wadde nafe the buzz uji tetuna bachika kasanti kitufu dala naye kusinzira ku maulira agatambula ku ground galaga nti bana babiri babaddewo nga bedetinga okumala ebanga lya myaka 3 babaddewo nga bedetinga wadde relationship yabwe tebadde nnyo mu public era isonga lwaki abantu abasinga bali surprised okuulira nti Levixone ne desire Luzinda bali mu relationship bali mu love emabega kwao twaulire kibozi bozi nga kiraga nti Levixone adatinga omuyimbi Karo Nantongo ekibozi bozi kyali kitambulawo sometime back kyali kiraga nti Karo Nantongo ne Levixone bali mu relationship nendoza byali bya bulimba so Esawa zino maula agatambula ku ground gego the buzz uji tukugamba subscribinga onyigene kadeka notification.